nzondaba tata Junior, ndi muntu mukulu ntegeera. Mamu yinza okundaba wano ne muganda une mulowooza ndi musiru. Ntegeera tenze muntu alabire wala. Naye gamba muganda walekerawo okummanyira. Nkutuma gyali. Mugamba alekerawo okummanyira. Tasobola tuka ku extent yetu enzikakanako na mmanyira. Nangamba mbu nze ngenda kutuuka kufa nyingire ttaka eryo nga tewali musajja ze waffe. Kambuze munsi yonna yonna yalaba yasoose okulaba ndowooza nti gwe basoose okukyala ewaabwe. Ako katenti akamwako kamunjereze nze neewunyiza n'okwewuunya. Chairman kwotuuse wano kati security enkakasiza kati gulugu sinza kutema anyway bwana kujja nezo yinyazi oh sente ah kama katonda sente uibali bwana gale bwana kwale kutende galugendo wanji mwibali okutegeka banange ate mwe musinze uibali kubanga guno omukolo kemuliwo kati gubadde u tubadde tusagula butaji mucha sente mama sanso kula bwale kujja banange bantu mutu wagala nalo achi tubagala mutu yanzu rubamba tusagula kutakwaga sente be tukule olaba entebe zidye biziri eze soka wali au sente wobotula ne chicho eje mugeze kala au tebate au kwenye nyina au vera tukendo nyo